Irwako yakolebwa n'ekigendererwa eky'okutaasa bannansi ba Isirayiri ku bulumbaganyo obukolebwa okuva ku ludda olwa Bafirisuuti Gaza. Eno ng'etambuzibwa okuva mu kifo ekimu okudda mu kirala, ekolera wakati mu mbeera z'obudde ez'enjawulo era yazimbibwa Rafale Advanced Defense System ssaako ne kampuni ya Isirayiri eya Israel Aerospace Industries. Eno esobola okuyimiriza n'okusanyawo ebikompola ebikasukibwa okuva okumpi ssaako n'emizinga egikuba ewala mu buwanvu bwa kilomita 4 okutuuka ku kilomita 7 ze mayiro nga 43. Ekirowoozo ky'okukola sisitimu eno kyava ku bikompola abalwanyi aba Hezbollah abalwanirira Bafirisuuti okuva e Lebanon okubanga baali basusi okunyugunya ebikompola mu kitundu ekyobukiika kuno bwa Isirayiri eyo myaka egy'ekyenda. Kino kyali kireseewo embeera ey'obutali butebenkevu ku ludda lwa Isirayiri ekyaleetera abakulu mu jjira ya Isirayiri okutakula emitwe okulaba ekyokukolera embeera eno. Isirayiri mu kusooka yali evudde eno ekirowoozo ky'okukola anti-missile system eremesa emizinga egikubira okumpi, kyokka abakungu mu jjira ya Amerika ne bavaayo ne babalabula nti kino kyali kirabise obutabayamba bulungi. Mu mwaka gwa 2004 ekirowoozo kya Iron Dome kyeyongera okufuna omuzinzi oluvannyuma lwa Brigade ya General Daniel Gold okufuulibwa omukulu w'ekitongole ekinoonyereza mu jjira ya Isirayiri the Israel Defense Forces. Omusajjoni yali nnyo emabega wa projekiti eno eya Iron Dome era ng'ono yayongera okuvaayo n'enkola ey'okusikiriza bannabyabufuzi okuwagira enteekateeka eno. Mu mwaka gwa 2006 waaliwo olutalo olutwalibwa ng'olwokubiri wakati wa Hezbollah ku Bafirisuuti nga basinzira e Lebanon ssaako ne Isirayiri era nga mu kiseera ekyo kigambibwa okuba nga Hezbollah basindika ebikompola ebiri mu 14 ng'ebisinga ku bino byali bikubira kumpi bwe bitonga byagwa mu kitundu eky'obukiika kkono bwa Isirayiri obulina ekitundu kya Haifa ekibuga ekikwata ekifo ekyokusatu mu bunene mu ggwanga lya Isirayiri. Bannansi ba Isirayiri 44 baafiira mu bulumbaganyi buno era ne kiviirako n'abalala abali mu 25,000 okusenguka ne baddukira mu bitundu ebirala. Obulumbaganyi bweyongera okukolebwa ku Bayisirayiri okuva e Gaza mu biseera ebyaddako okutuuka eyo mu mwaka ogwa 2008. Ebikompola bino bigambibwa okuba nga byali bitwaliddwa mu kitundu eky'olwananda lw'e Gaza ng'eno gye basinziiranga okubikasuka. Abayisirayiri abaliyo mu kakadde akalamba abaali bawangalira mu kitundu ky'obukiikaddyo bwa Isirayiri bwe batu baali mu bulabo bw'amaanyi obw'okukubibwa ebikompola. Mu mwezi gw'okubiri mu mwaka gwa 2007 yali minisita wa Isirayiri w'ebyokwerinda Amir Perez yasalawo Iron Dome okubanga yekozesebwa mu kulwanyisa n'okusanyawo ebikompola ebikasukibwa okusinziira okumpi. Okusinziira ku baakola Iron Dome bagamba nti eno esobola okukola mu budde obw'emisana n'ekiro ate mu mbeera y'obudde yonna oba gwako oba etonnya oba mpewo kalibeera ebbugumu. Eno ewunyiriza obulumbaganyi nga bukoleddwa katugambe ebikompola bw'omuzinga nga gusindikiddwa bw'etyo n'ebeera alaati era ekiddako gy'emizinga okufulumizibwa n'ekigenda okufaafagana n'emizinga oba ebikompola by'omulabe nga bino lubituukako mu bwengula nga bibyokya byonna watali kubiganya kutuuka ku ttaka okutuusa obulabe ku bannansi ba Isirayiri ssaako n'ebintu. Emizinga oba ebikompola olubiwulira nga bijja Iron Dome esooka n'ekuba alamu nga bw'olaba bwe kibeera ku gafa emulago bambyulensi olw'abantu ne baddira buli okuyimirira w'abeera ali era ekiddako kwe kutulisa emizinga oba ebikompola by'omulabe. Iron Dome erina enkola esobola okubala ebikompola by'omulabe oba emizinga bw'etyo n'eraba ekitundu we bigenda okugwa nga bwe bibeera tebigenda kukosa we bigenda okugwa ebyo tebifaako so nga ate byo byeraba nga bigenda kukola obulabe olwo byefaafagana nabyo. Iron Dome yalangirirwa okuba nti era etandise okukola ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwokusatu mwaka 2011 era bw'etyo n'eteekebwa okuliraana e Beersheba. Ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwokuna 2011 Iron Dome egambibwa okubanga ya interceptinga omuzinga ogusooka ogwali gusukumiddwa okuva e Gaza. Mu 2012 Isirayiri yalangirira nga bwe yali yeyongedde amaanyi mu Iron Dome bw'etyo neeba nga yali etuuse ku mutendera ogukuba omuzinga oguli mu bwanvu bwa kilomita 2.5 okuva ku nsanvu ezasooka so ng'era yali etuuse ne ku busobozi obw'okukuba emizinga n'ebikompola ebiva ku njuyi ez'enjawulo omulundi ogumu. Mu November wa 2012 Isirayiri yafulumya ekiwandiiko ekitongole ekyali kiraga nti Iron Dome yaayo yali ekubye ebikompola ebiwerera ddala 40,000 okuva ku luyi olwa Bafirisuuti so nga bwe gwatuukira omwezi ogw'ekkumi mu 2014 kyalagibwa ng'eno bwe yali esaanyizaawo ebikompola ebisoba mu 12. Ebiri ku Iron Dome bingi kyokka tujja kutandikira awo wabula kye njagala okutegeeza nti eno yeyamba okulaba ng'Abayisirayiri tebakyafa bangi wakati mu kulwanagana okugenda kubaawo wakati waabwe n'Abafirisuuti. Nze Sente Zakaria.